Bote lo kwetanile mikutu emigatta bantu oba social media. Nkakasa nti wali olabe katambi kwa omwana ono. Aliko obukodyo bwakola obutasangi kasange ka ku myaka gem. Osobola okusiba olunaku lulamba. Omwana ono ye Jonas Nasasiram. Era nga mwana anzaalwa yembalala mu katawuni k'eyitendero. Ye yajja mu Kampala okuyiyanga enjogera ennaku zino bweri. Sasira nga wa miaka 14 Kampala ya muingira kusekukuru ya 2019 iranga asula ku ngudu zo mu kisenyi tumagwangi tubagara mcharo agara mtawu misente asura ku street ono mu bukodi obo obo kugonda amagumba no mubiri okutwaliza wa mwafu ne kigulira magale diba atubulide nti obukodi obuno yabukukanga wa miaka 10 iranga waliwe yabumuyigiriza nga akyali mcharo Nasasira agamba nti talina sente jagoba era atubulidde z'ayinza okufuna mu lunaku. Mutwale esatu, mutwale ebiri, mutwale gumu mu kitundu. Zona z'ayina, oba kiddo, oba lwasa, oba bibiri. Bwe tumubuuzizza engeri gy'ayinza okufunika eri abamwagala okubakoleramu obukodyo, bw'ati bw'atugambye. Batuuka mu kisenyi, n'obuuza aba asikiriti, omwana alikukola obukodyo bwenda banga ku ssaawa ya kweni, aruwa. Tuogedde ku byokusoma Nasasira atugambye nti kyayagala kwe kumuyamba okwongera okutumbula ekitone kye kubanga ekirooto kye kya kukiikirira Uganda ku mutendera gw'ensi yonna kati omwana ono obukodyo buno bwakola singa abeerawo omuntu yenna ku baana abazannya emizannyo asobola okumukwatako ekitone kyalina ky'amaanyi nnyo asobola obeera ng'atendeka abaana abaana babeera nga bakola olwokuba eyo ati yeetagisa mu Uganda kodo kyeyamba Banyenda bantu ara isomero korenko bukoliyo bampe sente. Eh. Oyagala sente. Eh.